Bia tuze wano kuyimusa yo kabaka. Haleluya tuze wano kutendereza Mungu. Oh, haleluya tuze wano kutendereza yakuwa. Haleluya tuze wano kutendereza Mungu. Oh, haleluya tuze wano kuyimusa mukama. Haleluya tuze wano kutendereza Mungu. Oh, tuze wano. Tuze wano kutendereza Mungu. Abange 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 ya twagala. Ajawe ebizibu bya fe. Oyo ya twagala. Ajawe ebizibu bya fe. Iye ya twagala. Ajawe ebizibu bya fe. Abange ya twagala. Ajawe ebizibu bya fe. Iye ya twagala. Ajawe ebizibu bya fe. Iye ya twagala. Ajawe ebizibu bya fe. Oh, haleluya. Tuze wano kuyimusa kabaka. Haleluya, tuze wano kutendereza Mukama. Oh, haleluya, tuze wano kutendereza Mukama. Haleluya, tuze wano kutendereza Mukama. Oh, haleluya, tuze wano kuyimusa yo yakuwa. Haleluya, tuze wano kutendereza Mukama. Tuze wano. Tuze wano kutendereza Mukama. Abange ya twagala. Ajawe bizibe bya fe. Iye ya twagala. Engalo zikube zikube, yeah. Engalo zibasa wagulu, yeah. Engalo zibasa tata, yeah. Engalo zibasa Yesu, yeah. Amazina ga Yesu, amen. Amazina ga Yesu, amen. Amazina ga Yesu, amen. Amazina ga Yesu, uh-huh. Engalo, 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 engalo. Amazina, amazina, nengalo zibaza Yesu. Haleluya, tuze wano kutendereza Mukama. Iye, haleluya, tuze wano kutendereza yakuwa. Haleluya, tuze wano kutendereza Mukama. Oh, haleluya, tuze wano kutendereza kabaka. Haleluya, tuze wano kutendereza Mukama. Abange tuze wano. Tuze wano kutendereza Mukama. Abange tuze wano. Tuze wano kutendereza Mukama. Oh, tuze wano. Tuze wano kutendereza Mukama. Imuse mikono gyo musinze kabaka abakabaka kubanga oli mulungi Mukama oli wa manyi Katonda weje gwena ntamegwa waffe Mukama abakama mpologoma ya Yudo sanido kusinzibwa osanida matendo sanido kuwebwe kitiwa kubanga oli mulungi oyimusibwe manyi gafo sinzibwe kabako w'obuyinza ogulumizibwe Katonda wa manyi ani akufana na Mukama ani akwenkana Katonda wange Oli mukulu empologoma ya Yuda ila Mukama tewali ya kwenkana Oli mukulu empologoma ya Yuda yimba ila Mukama tewali ya kwenkana Tata oli mukulu empologoma ya Yuda ila Mukama tewali ya kwenkana Oli mukulu empologoma ya Yuda Yesu ange Kwenkana Oli mukulu empologoma ya Sanide Era Mukama tewali ya kwenkana Sebo lina manye empologoma ya Yuda Era Mukama tewali ya kwenkana Oli mukulu empologoma ya Yuda Sebo wange Kwenkana Oli mukulu empologoma ya Sebo wange Wama Oli na manye empologoma ya Yuda Era Mukama tewali ya kwenkana Oli mukulu empologoma ya Sebo wange Era Mukama tewali ya kwenkana Wama Oli na manye empologoma ya
Yuda era mukama tewali akwenkana oli mukule mpologoma ya Yuda tata tewali akwenkana mazima tewali akwenkana tata kwakola bikulu Yesu tewali akwenkana tata sani de mukama Yesu tewali akwenkana tata lwane talo za fe mukama tewali akwenkana tata onye ndwadde tata ezale mabasawo mukama tewali akwenkana mukama tewali akwenkana omawanga gona gona go Yesu tewali akwenkana tata osani de mukama Yesu tewali akwenkana kwenkana teri akufanana gwa tuyisiza mu biro ebifaanana bwebiti atuwangulidde era tukkiriza mukama ng'oli wamu naffe okuwangula ebitiisa ebikankanya ebijja nga biwuluguma ebijja okutumalamu amaanyi ebijja okutuyongobeza tukkiriza kitaffe nti omukono gwo gunaatuyimusa era mukama tuko olwaleero guyimuse na buli kinomu abadde ayongobedde abadde aweddemu amaanyi era mukama twala amaanyi n'obuyinza mu lukuŋŋaana luno mu Kristu Yesu Omwana wa Katonda omulamu amina twongera okwaniriza yonna gy'oli tukkiriza Katonda nti mwesigwa agenda tuyamba tugenda kuyimirira togenda kugwa maanyi ebiro byetulimu ebitiisa bingi ebyewuunyisa bingi amatu gaffe gayinza n'okuwulira ebisingawo naye kinsaba kimu gwe ng'omwana wa Katonda Katonda akwambaze omwoyo omutukuvu ow'okumalirira amina Bayibuli eyogera mu Baruumi nti ffe tetwaweebwa mwoyo wa kutya amina okimanyi nti omwoyo w'okutya asobola okukozesa kyotandikoze njagala okwogera olwaleero ku mwoyo w'okutya ng'onoowangula ng'onooyita mu mbeera eno ereese obunkenke ku nsi Katonda akunyambire akusumulule akuggye mwoyo w'okutya okutya kyakulwanyisa kya setaani okutya kusobola okukozesa kyotasuliridde amina oba kyobadde tulowooza katusooke ekyawandiikibwa zabbuli 64 olunyiriri olusooka lwokka zabbuli essula 64 olunyiriri olusooka owulirenga eddoboozi lyange ayi Katonda mu kwemulugunya kwange okumenga obulamu bwange nemenga okutya omulabe haleluya eyo yali ssaala ya Dawudi Dawudi yasaba Katonda ekimu ku byewulira nga buwanguzi bwe Katonda amukuume
alimokutyo mulabe. Amina. Dawudi nzenzikiriza nti yayita mbisomoza bingi ng'oggyeeko Goliyasi gwe yasooka okusanga. Bayibuli bw'oba weeyongeddeko wansi yasaba ebigambo bino. Soma. Olunyiriri olw'okubiri. Onkweke eri abakozi b'obubi abateesa mu kyama. N'eri okuyogaana kwabo abakola ebitali bya butuukirivu. Abawagadde olulimi lwabwe ng'ekitala. Abateebye obusaale bwabwe by'ebigambo eby'obukambwe. Haleluya. Waaliwo ebigambo ebyajjanga eri Dawudi nga bitiisa. Omulabe sitaani ayinza obutabigamba butereevu. Naye embeera gy'atadde maaso go ng'ekulaga bw'otasobola kuyimirira omwezi ogujja, bw'otasobola kuyimirira mu nsi efaanana bw'eti, bw'otasobola kuba mulamu asobola okukozesa embeera, asobola okukozesa ebigambo, naye nga byonna abireeta otye ove mu kukkiriza, obwesige bwo butandike okuwamanta eno eri ng'ononya okubeerwa. Amina. Ebiseera bino ebya COVID kamigezeeko obikulaga byetubaddemu. Olw'okutya kw'obulwadde okubaddewo, abantu bangi banoonyeza buli kika kya ddagala. Amina. Waliwo nnaku lumu oli yandeeteraka odiyo n'agamba, musumba baatugambye tutabule kino na kino, njagala okawulire, njagala okakwate. Amina. Kubanga ensi yonna ebadde ku bunkenke, buli omu yeebuuza kiriwe kiwonya. Amina. Agenda okunteerako ka odiyo mwalimu ekintu ekimu ekiri ng'ekya bulijjo. Olina agamba bw'osanga ekibala kino kisale mu wakati, tandika okuwunyamu buli kaseera, beera ng'okiwunyamu. Bw'otakoma ku ekyo, bw'ova ku ekyo, sekule ekibala ekyo okisibe mu katambaala, okasuzenga mu kifuba kyo buli lunaku. Amina. Ekibala kivudde kiriibwa. Amina. Kivudde kuliibwa n'okuwunyaku nandibadde nkikkiriza. Amina. Naye bwe kyatuuka nti siba mu katambaala osibemu kifuba kyo, ne ŋŋamba abange tujja kusiba hirizi nga tetutegedde. Amina. Olw'okutya kw'omulabe osibe hirizi ng'oli mulokole naye nga tomanyi, kubanga buli kye baleeta okiraba nga bwe bulokozi. Amina. Lwaki waliwo embeera ewagadde amannyo? Waakiri setaani ayagala tumalirize ng'abavudde mu kukkiriza, abaseeseetuse, abeeraliikiridde olw'amabanja, abatidde olw'endwadde nga balidde ebitaliika, ebiddayo ne bikunyweza mu ndagaano ne setaani. Amina.
What oli mwana wa Katonda. Yirizi. What you call what da Satani ajikumia wombula mubo lua corona lua kutia amina apuluganda Daudi ya sabe sali eno wali uwe vya ribisomozo mwe na ma aimu kama onkume nemo kutio mlawe wange amina no kutia kusobola okwongera endwadde neyongeramu amaanyi nzijjukira onnaku lumu nga tukyali bato amina ffe twakulira mu kyalo mukama eyebazibwe ebiseera ebimu nga tuliira mu ffumbiro effumbiro lyaffe lyali nga ddene naye baagambanga nemuleeta ettaala nemugiteekaawo ebbali essaawa ez'okukoleeza ettaala oluusi twalyanga tezinnatuuka amina kati bwe mwalyanga nga tezinnatuuka nga weesanga oluusi nga gwe wabadde ojja okuleeta ettaala babuuza gundi ettaala wagirese leeta tukoleeze ogenda okwekanga ng'oluusi wagyerabidde kati nga gwoyi n'ogenda mu nnyumba ennyumba ez'ekyalo siri ku zina ez'omukibuga ng'ettaala ya neiba eya sekyurite yakubyeyo layiti naye ng'ebitooke nemwanyi bye byetoolodde awaka amina naye nzijjukira olunaku lumu olw'okutya bwe nanona ettaala mu nnyumba kubanga yali ruutu yange neesanga nga ntwala kigere kyekisookayo bwe nsamba mpulira oba naagikoonako ate ntyayo ekyavaamu oba nakoonaku ki neziruka neezirayo nsanze omuntu munju nsanze oba nakoona ki oba nakoona ki nze namuyita muntu ne baŋŋamba muwulidde nekomawo emisinde nti omuwulidde nti muwulidde nti mukonyeeko amina bonna baayina kujagalala ku mmere naye ab'oluganda tewaali muntu yali ntiisa amina ebiseera ebimu sitaani azimbira ku kigambo kye bayita okutya okutya kuyinza n'okuyingiza amabanja g'otandiyingidde nabagambako lumu nti nali muntu ng'ekiyitibwa amabanja nga kyali kyansiba amina olowooza bulowooza landi roodi n'olabira ddala nga zze amina osobola n'okufuna ebirooto ebimu okwatako naye nga yaali ku lulwe amina n'oloota ebirooto nga wuyaze okubanja n'odduka mangu ogende weewole osanga abwanajja asangewo ku ssente ogende okwekanga ng'ate oluusi tazze ate n'essente zeweewoze nga zanju ate ng'ozitadde mu kintu kirala amina kati sitaani afugira mu kutya naye nadde ndowooza embeera enay'okutya naddala gye nalowoozezza nti oyinza okwesiŋŋaana abalokole bangi
banywedde eddagala. Abooluganda sibulyalagirira eddagala ku ki oba ku TV oba ki, nti eddagala ekikola kijje wa Yesu. Amina. Abooluganda n'abasamize bakyanoonyereza eddagala. Ojja kwekanga ng'onywedde lya musabu. Nze ekyo ekintu kyankwatako nnyo. Neŋŋamba Mukama, kati eri abaana ba Katonda abatya abagenda okwesanga nga bayingidde mu bulamu nga beegasse n'ebintu ebigenda okubazitowerera ogenda okunoonya okuva mu ndagaano yaakyo, abooluganda nga kizibu gy'oli. Amina. Mu kaseera nga kano nkusaba ekintu kimu, nti nga tutambula olugendo oluliko ebisoomooza, Katonda akwambula ekibayita okutya. Amina. Ekimu kye nazudde ne ŋŋamba ekyasinzisa bajjajjaffe emizimu. Abamu baali banoonya bugagga, abalala banoonyanga nzaalo, naye ate n'abalala kwabanga kutya. Amina. N'aloota n'agamba omufugundi yandoosezza bwe sigendayo kulima bijja, agenda kunzita n'akungakunga banne bonna n'abatwala, olw'okuba abaamazzi okyatula. Kati kiyamba omuzimu ogwo nga nagwo gufunye ekyansi okufuna abaguwuliriza. Amina. Abantu bonna abasinza emizimu, emizimu gyeyambisa kyansi y'okutya. Amina. Bwe mutanzimbira essabo nsula bweru era empewo enfuuwa, abantu ne beekuŋŋaanya mangu ne bagamba, mudduke tuyina okuzimba essabo, waliwo jjajjaffe yatugambye bwe tutamuzimbira ssabo asula bweru tetujja kuddayo kulaba mukisa. Amina. Abantu ne batambulira mulamu obw'entiisa. Ekivaamu ekyo ekintu neetandika okubeera enkola ya famire. Singa bamala okuzimbirako omu nga n'omuzimu omulala gujja, agamba nange bansuula. Amina. Naye ng'egyo gyonna gyekuŋŋaanya lwaki? Lwa kutya. Waliwo eyasooka n'ayingiza okutya n'atandika ekintu ne kifuuka kya famire. Bwe kifuuka kya famire ne gufuuka omuzimu ogufuga. Amina. Ne gutandika okufuga ku famire yammwe, naye nga tewali oluusi yakola nagwo ndagaano, naye nga gwajja lwa kutya. Amina. Nadde ndowooza ku kintu kino ne mpulira nga ssaala yange eri abaana ba Katonda, nti mu biro nga bino nga tuli ku bunkenke, abantu tebalina ssente zisasula mayumba, nga tebalina ssente toyambala kutya, kkiriza Yesu. Amina. Onnaku lumu waliwo omwana wa Katonda yajja gye ndi n'aŋŋamba, munnange musumba ansabira ŋŋenda kukola intavuyu. Amina. Naye n'akakola bbiri ne nzigwa,
Amina. Nemugamba lwachi. Nemugamba tuddayo kutya. Kiriza Katonda. Amina. Nakugamba nti buli lwe mba ngenda ku interview. Amina. Nin omuntu gw'ensanga. Mulamu. Amina. Mukama ebaziwe. Nemugamba gw'otegeera otya nti oyo yennyini yaliko ekizibu. Nagamba nedda. Lwaki musanga ne bwe mba maze ebbanga. Amina. Tayina bwamuyita. Naye bamanyiganyeko bumanyigana. Amina. Yamusanga ku mulimu gye yali akolera n'okwawukana baayawukana dda ne mugamba gwe nkubuulire ekyo bakiyita kutya lw'oli kyejjamu n'okkiriza nti omuntu ono tayina buyinza gy'oli oluganda ojja kuwangula ojja kuyitawo amina njagala tusome ekyawandiikibwa Isaya 33. Olunyiriri 22. Isaya esula 33 olunyiriri olw'22. Kubanga Mukama ye mulamuzi waffe. Mukama ye mutesi w'amateeka gye tuli. Mukama ye kabaka waffe yali tulokola. Emigwajo gisiba gisumulukuse. Tebayinza kunyweza kikolo kya mulongooti gwabwe. Tebayinza kuwanika ttanga. Awo ne bagereka ebintu eby'omunyago omunene. Haleluya. Bayibuli eyogedde nti Mukama ye yateekawo amateeka gonna gye tuli. Bw'aba yagamba nti tosinzanga emizimu, tosinzanga ebifaananyi, mwesigwa okulwanirira eri emizimu egyo oleme kuddayo gigondera newaakubadde okugisinza. Ye muteesi w'amateeka eyateekawo tetusinzanga emizimu, tetukankaniranga baalubaale, naye olw'okuba twesiŋŋaana ng'eriyo bajjajjaffe abaagikankanira, abaagiweerezanga, abaagikkirizanga, kati entiisa eyo twesanga ng'ezze mu bulamu bwaffe. Omuntu n'otya n'okyota ekitakuliiko nsonga. Amina. Mukama ebaziwe. Eriyo okutya nga kuva magombe eri sitaani. Amina. Ng'okutya okwo bwe kubeera mu ggwe kiyamba buli kifaananyi kya muntu gw'osanze setaani omukozesa ng'ekyokulwanyisa. Amina. Mukama yebaziwe. Tolabangako muntu n'agamba oyo bwe mulabye ne mutunuulira enviiri ne zinva ku mutwe. Abooluganda waba waliwo omuzimu ogw'entiisa ogwasooka ne gwambala obulamu bwo. Ky'ova olaba nga Dawudi yeesabira n'agamba onyambe ayi Mukama nemu okutya omulabe wange. Amina. Kati omwoyo w'okutya oyo
Olunyiri olwabiri musatu. Emikwajo egisiba gisumulukuse. Tebayinza kunyweza kikolo kya mulongooti gwabwe. Tebayinza kuwanika ttanga. Awo ne bagereka ebintu eby'omunyago omunene. Abawennyera. Kale abawennyera tujja bwongerako. Naye njogera ku kigambo bw'omala okutegeera nti Katonda ye mulamuzi wo. Katonda y'alina obuyinza okulamula. Katonda y'alina obuyinza eri buli ekitiisa. Eri buli kintu ekiwagadde amannyo. Eri obulamu bwo okwambaza entiisa. Kati wano Isaaya yali ayogera nti Katonda bw'aba ye mulamuzi waffe ng'asobola okutulokola kitegeeza abalabe baffe emigwa egy'ebisiba byabwe egy'emirongooti gyabwe egibadde gitugatta ku ntiisa eya Setaani asobola okugikutula. Amina. Kwe kusaba kwange mu biseera nga bino Katonda akwawule ku buli mulongooti ogwa Setaani ogwo okuleeta entiisa gy'oli. Amina. Waliwo kino wali olabyeko abantu abagenze bannabbi ab'obulimba. Amina. Abantu nga bagenze bannabbi b'obulimba bwavaayo. Amina. Naddala ng'avuddeyo olw'entiisa atera okufuna ebifaananyi eby'ebintu oba eby'abantu eri gy'aba avudde. Amina. Kitegeeza waliwo konekisoni ey'emigwa egy'abantu bali Setaani bakozesa ng'emizimu gye bali ng'emizimu gye ne gireeta ebirooto nga bireeta entiisa mu bulamu bwo. Amina. Kati gwayita mu mbeera eyo oyina ebirooto by'abantu ebitiisa be weesanze nga buli kaseera bikomawo gy'oli ne bwe baba bali balogo Katonda asobola okusumulula mu ddogo lyabwe naye emigwa egyakugattanga ku mirongooti gyabwe nga gikyaliwo gikyaleeta ebitiisa mu bulamu bwo. Amina. Tugenda kukaabirira Katonda olw'omwoyo gw'okutya guno ng'ogeddeko mu ngeri ya Deliverance nti tukaabirire Katonda mu mbeera nga zino eyo gy'oli ebitiisa nga bizze bingi n'ebirooto ebimu nga tosobola kubivuunula. Saba Katonda akwawule ku mirongooti gy'emizimu gyonna egireeta ebirooto ebitiisa, egireeta omwoyo w'entiisa egikugatta ku mizimu gy'emagombe ne weesanga nga ggwe buli kaseera otambulira mu kutya, otya buli kintu kyonna n'okutya okwo kufuuka magineeti ne kusikira abantu ng'abo abaaliko ebizibu gy'oli. Lwaki Setaani aleeta okutya
asobole okuba okukkiriza kwo akulage nti ne Saala zosaba mu bironga bino Katonda takuwulira Katonda iwala bwe weganye nabbi w'obulimba oyo gwe walose mu kirooto bwe weganye emizimu gy'abajjajjaabo weesanze mu kirooto gye gikomyewo naye kaabirira Katonda sooka ogambe mukama mukama onzigyeko entiisa y'abalabe bange eno yali Saala ya Dawudi okugoba ojja kugoba naye waliwo okugoba nga buli kyogoba olw'okuba omwoyo w'entiisa wali kikulaga tekigenze amina ate lw'entiisa eno nga bwe nkugambye etandika ensi yo ey'omwoyo okugigatta n'emizimu giri y'ensonga ne bajjajjaffe n'abaffe dda bakomawo nga banoonya okwambaza abakyali abalamu entiisa entiisa eyo ebasike ebazzeeyo basobole okusinza nga bajjajjaffe bwe basinzanga amina naye Bayibuli egambye nti Katonda kubanga ye mulamuzi waffe emiggwa gy'emirongooti gyabwe gireme kuddayo okuyimirira ginaalema giti okuddayo okuyimirira ng'osabye Saala ya Dawudi ayi mukama nzigyako entiisa ey'abalabe bange entiisa ey'abalogo entiisa ey'abasamize entiisa ey'endwadde amina oyinza okwesanga ng'entiisa bwe beevuddewo abooluganda ne bw'olwala osobole okuyitawo n'owangula amina Katonda tugirewo buli kyonna ekireeta entiisa gye tuli ekyagala otuwugula ekyagala okutujja mu kukkiriza ekyo Katonda kijjewo mu bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu aleluya Bayibuli eyogera etya Baluumi twakyogedde naye tetwakisomye amina Baluumi 8:15 Abaluumi esula y'omunaana olunyiriri lw'15 kubanga temwaweebwa nate mwoyo gwa buddu okutya naye mwaweebwa omwoyo gw'okufuuka abaana atukaabya nti Abba Kitaffe 16 omwoyo yennyini wamu n'omwoyo gwaffe ategeeza nga tuli baana ba Katonda naye bwe tuli abaana era tuli basika abasika ba Katonda era abasikira awamu ne Kristo haleluya kwe kusaba kwange ng'oli eyo ebintu ebimusinga Katonda yabiwangula dda mu bulamu bwo naye buli kaseera wabawo omwoyo w'okutya n'asika n'ebirooto eby'obubi n'abireeta naye Bayibuli etulaze tetwaweebwa mwoyo wa kutya buli lw'owulira okutya manya kuliko omulandira bwe gutaba mulandira gw'abajjajjaabo gubeera omulandira ogwo emizimu egyasika omwoyo gwo ne gikugatta ku mirongooti egy'amagombe
kumirongo ti obajaba nabibabuli mba kumirongo ti ejaba fu na yeba ibuli etulaze ntikatuna kumanga ye mlamuzi wafe amina agenda tulokola ne emigwa gye bisiba byabwe gireme kuddayo kuyimirira amina njagala tuddeyo katono kuluwa abiri mwenya Isaiah Nina chenja gala tusike yo Isaiah 33 Isaiah sura 33 olinyiro lwabire munya no ya tulamu tali ogera nti ndi mulwadde akatundu b 23 b olunyiro lwabire musatu tebayinza kunyweza kikolo kya mulongooti gwabwe tebayinza kuwanika tanga awo ne bagereka ebintu eby'omunyago omunene haleluya kye yategeeza nti emirongooti gyabwe bwe gimala okkutuka baba tebakyasobola kugoberera waliwo ebitugoberera obugoberezi nga Katonda akusumuludde naye ng'emirongooti gyabyo gye gitakutulwa amina kati mu kusaba kuno mu deliverance yaffe nga tukowoola Katonda atusumulule mu buli kyonna ekireese entiisa ekiyinza tujja mu kukkiriza ekikutwala mu kweraliikirira ate nga Bayibuli eyogedde ffe tetwaweebwa mwoyo wa kutya newaakubadde ndwadde we ziri ffe twaweebwa omwoyo ow'obuvumu atwambaza amaanyi atwongera okukkiriza nti newaakubadde oli eyo wekka tewakyali akusaako emikono Katonda bw'amala okuggyayo ku mirongooti ku migwa gya Setaani n'aba nga takyasobola kuwanika matanga kwongera kugoberera olwo nawe nyera n'alyoka agereka omunyago omunene amina kitegeeza ki nti n'aba tayina maanyi n'aba tayina busobozi omulabe ng'abalumbye okubatiisa basobole okuwangula nabo ne bagenda n'omunyago ne basanga omukisa gwabwe ne bayimirira ne bawangula kubanga abooluganda teweerabira nti buli ekikwambaza okutya kiba kiyina omukisa gwe kyagala okusuuza amina naye Bayibuli egambye nti emigwa bwe gimala okkutuka naawe nyera agenda gereka omunyago omunene yongera oluwabiri mwenya olunyiro lwabiri munya n'oyo atuulamu taliogera nti ndi mulwadde haleluya kubanga entiisa y'omubi eba evuddewo entiisa y'omulabe abadde akuleetera ebirooto Katonda agenda kujja ku mirongooti gye yali saala ya Dawudi abooluganda yagisaba tuyina Yesu Kristo waali okutuwangulira Bayibuli eyogera katusembyeyo Yuda
ekitabo kya Yuda olunyiriri olwabiri mwenya Yuda olunyiriri olwabiri mwenya naye oyo ayinza okubakuuma abeesittala n'okubayimiriza mu maaso g'ekitiibwa kye nga temuliko bulema mu kujaguza. Haleluya. Naye oyo asobola bulungi okuyimiriza mulokole. Amina. N'oteesittala. Abooluganda nkugambye okusaba kuno olw'ekisa kya Katonda mpulidde mu bulamu bwange nga kyekimu ku bintu bye tulina okusaba ekintu nekijja ne bwogera nga gwe obwesige bwo okimanyidde ddala nti oyo asobola bulungi okukuuma obuteesittala. Amina. Ddamu olunyiriri olwo. Olunyiriri olwabiri mu nnya Yuda. Naye oyo ayinza okubakuuma abeesittala n'okubayimiriza mu maaso g'ekitiibwa kye nga temuliko bulema mu kujaguza. Amina. Ebiro bino bikwe kusaba kwange nti buli mwana wa Katonda gy'oli osanze bikwesittaza. Osanze ebikuziyiza ebikulemesa okuyimirira mu bulokozi ebikulemesa okuyimirira mu butuukirivu oyo ayinziza ddala okukuuma okunyweza okutaasa n'okomawo ne tusinkana nga toliiko bala lya Setaani. Amina. Diriria nagambye nti bwe tutayimirira mu kukkiriza tuyinza okwesanga nga tuvudde mu biseera bya COVID mulokole ng'osibye kuyirizi kati ng'eyo gye nagamba eyo gye nkugambye kali ka odiyo naye nga mulimu ebintu ebyokwesibayirize ddala naye ng'ebyo byonna Sitaani abireeta kubanga manyi nti abantu bonna bali mu biseera bya ntiisa bya bunkenke bya kweraliikirira naye Katonda ferete yatuwa mwoyo wa kutya. Amina. Omwoyo w'okutya abooluganda toliya nebyotamanyi. Amina. Mukama ebazibwe si buli kaseera kano ketulimu nti buli ayina kyagaba agaba kyabutuukirivu n'ebimu biroboseemu. Amina. Kigenda kuwa kyansi mulokole n'omwana wa Katonda bakuliise eby'omuzizo kubanga omanyi ono COVID buli muntu akimanyi nti abantu bayayanira byakulya bayayanira byakunywa kati toyayana eri buli kintu tunuulira waliwo by'otajja kulya waliwo eddagala gwe lyotayina kunywa tunuulira obwesige bwaffe bayibuli etulaze nti oyo ayinza nnyo. Amina. Okutuyimiriza kasita ova ku mirongooti gye entiisa ye neeba nge tekyajja gy'oli. Abooluganda twekuumye onoonyeza Katonda okumala ebbanga embeera y'entiisa wava mu masabo weesange ng'osibyeyirizi ya korona. Amina.
ekyo nkyogera kubanga nakiwulira bulungi ku odiyo amina ng'abantu balagirirwa okusibayirize eye bayirize naye tunywere tukkirize katonda atutaase eri bulamu buli mulabe okutya tukuggyewo okweraliikirira tukuggyewo oyo ayinza nnyo era oyo ayinze nnyo nkowoola ekisa akunkuumire akuntaasize akugabirire ebiva gyali ebyobutuukirivu ebitali bya muzizo amina akuyambe tomala gawalla olw'okuba tuli mbulamu obw'obunkenke katonda akutaase mu buli mbeera amina waliwo nakulumu lwe nawulira olina mbuuza kino waakiwulidde ne mpulira ne ŋŋamba naye mukama ne mugamba omanyi nze ka nsigale ku bye mmanyi nsigale ku ntangawuuzi nsigale ku micungwa naye ebyo byesimanyi sijja binoonyereza amina lwaki setaani naye ali mu kukola bayibuli eŋŋamba nti okujja kwa yesu kuli mu kukola kwa sitaani naye ekimu ku byayinza okukola etokukola kwe kwe kutya